Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kulikayo mukwano mbulango kwebale kubera ngo kyali muklaba Delta TV tukole nkyali mukwano go owo munda omuntu wo Sharita mazima wanvu Sharita omusubuzi we China era nga bulijjo nkolera waneno ku Malakai Ecology kino kye kimu ku tenti ennungi zosobola kubera ngo jana okolera graduation party, baby shower, dinner party bwe bityo mukwano byonna ne baptism osobola kubera ngo bikolera waneno ku Malakai Ecology ekitende negamba ekitete ingabo laba City Bridals yanyambaza ngera ali Kamukamu Plaza Quinty Road alina gowns ne changing dresses ne maids dresses opangisa gown yemu nakolako maids dresses zabwerere wali eri Kamukamu Plaza engato zijja kato sales center atera ne gamba nti mukwano enviri ne makeup nkolebwako Sharita's Bridal World fa bakoze ne ku mugole tukola ku bagole enviri tubakolako makeup tuina saloon tuina changing dresses tuina maids dresses atera tuina ne gomesi ne mishana na sari byonna tubina ku Sharita's ko mukolo ku lunaku lumu buli kimu kye wali olowozako ku kyemikolo kiri ku Sharita's Bridal World atenga tusomesa n'abagala okuyiga enviri batandikira ku mitwalo 10 ku besimu booking n'okulaga omukolo ku TV kale ne omunaye nkugamba nti mu kaseera kano go yakatengako omusaya yaffe esooka tukutuusizaako embaga y'omwami n'omukyala Basewa Kiryanga mu kaseera kano tugenda Najjera mu maka g'omwami Sekandi Moses nga yazala ekyala ekirungi kyala kibebi kyala kito kirina emikisa yagambye siddogo nina mukisa bukisa era ddala nga siddogo ayina mukisa kuba omwana w'emyaka 2 Nanteza Vivian okubeera nga yafunye omwami Moses omwami Moses okitegeera bwe yagenze naye ate Moses Kyeyune yafunye omwami Moses Kyeyune bwe yagenze naye nga bamaze bonna emyezi 7 ogwo guba mukisa ddala gwennyini mama yamukuza musajja yaleese ebintu omwana mu kufuluma yabadde n'essanyu lyonna twetaaga abagole bwe bati abamanyi okujanjawaza ate bw'ofuluma nga negogendo laba mukwatagana nga mwagalana kiba kirungi ddala mwami Moses yazze yeetegese yazze n'ebirabo bannange nga bingi nga yo Sharita's Bridal World ekola gwayo kubanga twadde batuwadde TV ate nga fa bakoze ne ku mugole enviri wedda nga bwe tuli nga tumutuusa enviri ne makeup bannange yatuwidde n'amanya gamuyita mami yadde musanyufu omukolo gwabadde mulungi ddala leka nkutuuseeko tuba ku Delta TV tukole yenze Sharita omusibuzi we China mazima wanvu God made you on a Sunday, I made you right. I could on a Sunday, Bakumala. God made you on a Sunday, I made you right. I could on a Sunday. Musawa yaffe n'eyokubiri mukwano tuzze na kwanjula era nga tugenze Najjera nga saloon ekyasinze okukola ku bagole Sharita's Bridal World yali yakoze ku mukyalo ono Vivian. God made you on a Sunday, I made you right. Engoye ze zabadde nnungi ddala ng'era tubeerawo ne tuzipanga nti akaseera bwe katuukako okufuluma buli kimu tubeera tumanyiwa bwe kiri. Nampalukunda techira maju amtima kankwataho nkatatu Rage antutura tutu Spice Diana omukwano gw'omusheshe gwankute ne gunkutula omutima lali atoba ndi ku kagali omutima nsotanga kagali You give me love in abundance a full bucket of roses ampereza Owiru ekifo kyabadde kigazi ddala ekya jjajjaawe era nga decoration bakoseza blue ne white tenti yabako gye basinze okumalirako ebirowoozo kubanga be bagenyi. I know you belong to me we know musheshe sichari single balabalo sasolo ntwale ebyanje biri so simple mweno muganda sichari single ngumbale mushashure bwatyo taata ebiddeko eri abagenyi. Essanyu lyennyina lingi nnyo gye muli okulaba nti mwasobola okuteekateeka embeera eno bwebaddewo ebbanga lyonna n'okulaba nti tusobodde okutuuka ate ku ntikko kuba essaawa eno teri kigaana oba gwaka oba etonnya buli kimu kyonna kigenda mu maaso. Bakadde bange bamaama mbaddamu era ogwokubiri
oba basenga oba baani mbasaba ffenna wano we tuli okulaba nti muwala waffe n'agenda okufuuka olwaleero mutabani waffe bonna bwe bayingirira wano buli omu akwate mu ndyanga ennyo n'amaanyi okulaba nti omukolo tuguweesa ekitiibwa. Maama naye yayitibwa musanyu eringi naye n'abuuza ku bantu bamaama tebakkirizibwa mu kidaala olwekyo bakozesa akakisa bwe kati okubuuza ku bantu baabwe nga bako tebannatuuka. Otyo tokutula bamaama b'abaana kali muwandagale kali baako twebaze Katonda kyatukoledde. Ono omwana Vivi kyatukoledde abantu abasinga tebakyakikola. Ensi yabatwala naye nebaza Katonda kubanga atukoledde ekintu ky'omuwendo era tumuwe omukisa ne bbawe tumuwe omukisa. Bannange nsanyuse nnyo balaba. Nebaza mwami Moses okutuzaalira omwana n'abeera wa mukisa. Naffe bannange twebaza kubanga twazaala omwana w'omukisa. Bannange abazadde mwenna abaami mbebazizza. Nammwe abakyala mbebazizza. Bannange nnina essanyu. Kikunta yakera nakunta. Abako batuuse mu bungi mu maanyi nga bazze okusobola okusaba okuzaalibwa. Nengamba mama enjuki enebetieno mama nakuba kama ti mwana wange onooba otya oluyukinyuki olwo lwezunza. Okulaga nti abakkiriza yasindisa abasawo ne bajja ne babagema okubawola ku bantu ba bulijjo. Sibera mwerufu wenkugamba toba kale sobede kugwe okwagala. Ekikola kubola ekirinti ubona bejakadde mukwano oli omwaliro mukwano amazima nga tegulumira omukwano gwagonye giwadde munda abalala batadde bebyera kasitongambye woli abalala tubeera bire bambi kubobanga woli nga bayingidde munda mu kidaala wabaddewo okusaba okw'enjawulo mukolo baagutandise na kusaba ssaala oluvannyuma ne bayimba olimba lw'eggwanga ekitiibwa kya Buganda. Nti otutambuzza emirembe okutuleeta ku lunaku olwaleero okusanyuka awamu n'abaana baffe. Tukweyanza nno taata olw'enteekateeka zonna okuva mu ligano lwe gaabaawo Katonda waffe kubanga totulese tutambudde naawe kuba nti olwaleero Mukama ffenna tuyimiridde wano nga tuli balamu. Tukweyanza taata olw'embeera y'obudde gy'otuwadde era tusaba Mukama enjogera egamba nti awaba essanyu we waba akabi effe olunaku olwaleero tuzze kusanyuka essanyu Mukama buli muntu watudde awulire nga musanyufu.
abasawo bakomyewo ne bawa report ku ki kye basanze mu bako. Tebabadde balwadde nnyo wabula babadde ne happy wallet. mubakubireko mu ngalo yogere okoze akaviiri otyo oliko eriiso oh gw'oli wa people power onkubi kati nsasawusako bana bawala balala balina tokosa buno babula abaana baabo abaana b'omu maka ab'enjawulo bwe bajja ne babuuza ku bagenyi. I take on the beat. yabula eradde bakulu eradde banyabo wasibye mutano wasebo baba wasibye mutano banyabo bulungi mukulika makulu mukama atubedde tugayiseemu isibo mwabaana muteekeeko mwambale wamu naffe nnyabo eradde basebo eradde nnyabo eradde banyabo mukulika amakubo basebo mukama atubedde tugakulise. tusanze okubalabako bassebo wamu naffe bakulu kuliko amakubo bassebo katonda atubedde tusanze okubalabako bannyabo mukuliko amakubo bannyabo eradde bassebo eradde bakulu eradde bannyabo banyinaze mungoberere naye ebigambo biri bisatu taata mbiri bw'onoovaawo ye n'ogendako emmengo essebo n'ondeetera ku busubi obulanga eyo n'ondeetera n'empukufu eno tuli banjovu essebo naye kasita onooleeta empologoma wano essebo ne tugikubako ebirozo n'ebigenderako lutemye lwa liiso nja kutwala obwedda gy'olanjanira ewasenga mwannyinaze. Bino nga biwedde baleese abako baleese ebya Buganda omuli ekifaananyi kya baffe beene maama Nnaabagereka ne maapu kubanga omukolo guno gwa kwanjula ate gwa buwangwa mu Buganda mu Baganda.
okubategeeza si kyampisa mu nsi eno okuva mu ssaza erimu okugenda mu ddala nga Katikkiro tategedde. Kituufu. N'olwekyo mbategeeza nti olugendo lwaffe twaluloopye embuga era Katikkiro atutumye okubalaba. Mulisaali atya? Atutumye okubalaba era ebirabo bino bivudde eri ye. Otyo? Ffe twetisse byetikke bituuka eri taata. Kwasa taata waffe oyo Sibutaata abantu abakulya enkoto sooka obalage beene n'oluvannyuma okikyuse n'abakamera bakirabe beko mu ngalo abali emabega. Muganya atuuke ssebo. Era taata kolanga bw'okoze luli abantu bali balage ne maama bannange bamuleesi. Otyo? Kitange tumanyi nti wawe ettoffaali era bwe twogedde ku linnya lyo mu kitabo kya Buganda ekikulu oli ku peegi esooka. Tukubireko mu ngalo Katikkiro n'atikka alisiiti eno ssebo tugireete. Omwana omulenzi tazaalibwa mu kidaala bwe batyo ekiseera bwe kyatuuse eky'okumuzaala yatwalibwa ku bujjajjaabwe. Kaseera yatwalibwa mu maka g'abazadde be. Abako ne bazaalibwa baavuddewokko era ne batambula katono ne bagenda mu maka ag'oluvannyuma ne badda. Ate si mwana wa muloodi yatakulira paka mu baloodi ono omuwala oh my god wano yafuuka mugenyi ndaba tava bulodi abakirako abadde tannalabika. Era nga tutuuse senga yatulaze omwami ne wabeerawo n'okulya. Nalabuka omwami wange aze olunaku olwaleero okuzaalibwa omwami waffe olwa muwala wange VIVIAN n'atasa. Kyeyune Moses naffe tuzaalibwa mukulu munnammwe mubuze tali mu bulamu bwa nsi eno ye James Ssenyonjo agalamidde eri ewaffe erwa Bijogo. Era n'abakulu bano bajjajjaffe nga Chrysostom Semmanda ne Yokaana Takalirya ne Yakobo Olubandi bonna bali ku mutalo ogwo tubagalamidde. Muzzukulu wa Kafumu Kabi olinirimwe tuva Lwantanwa mutuba gw'abanyazi ate esiga lya Mombwe entaka Funvu. Musajja Muganda yeddira Nakinsige akabbiro ku nguvu. Jjajjaffe Kyeyune Emirembe eri mu Kyaggwe. Mbala gugamba nti ono si mwana kijjolooto era bwali bwa nnyonyi ayanjuddwa. Mukama weebale oteekawo embeera ennungi okusobozesa okulaba abaana baffe bano bombi nga bagenda mu bufumbo obutukuvu nga bagenda kubeera bulungi era Mukama bakwatireko basobole okukola bayingirize ddala bagaggawale babeerere ddala bulungi. Mukama baweere ddala emikisa ne mu maaso yonna gye tulaga buli kimu kitambule bulungi. Nza bwa Yesu Kristo Mukama yatakulira paka mu baloodi ono omuwala oh my god wano yafuuka mugenyi ndaba tava bulodi abakirako abadde tannalabika nze yankubirawo yankuba eri tannalabuka bagambye abakirako abadde tannalabika nze yankubirawo yankuba eri tannalabuka. Kubanga yankema mpaka nga wambye mutima laba bwe nettaba amazina g'ekima mu kusooka nali mmanyi nti n'abawattima yaŋŋamba bwansanira teri kulina kulala tali nnonoza balala abasajja ngaffe tuli babula. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater
Purity, nothing less.